mukazi wo oba girlfriend wo bwakugamba ali lubuto naye nga toli sure nti lulwo tusobola omukebera nga akyali na lubuto ne tukakasa nti omwana ono siwo tutya akati olwo nsimbudde Dr. Piriton waliwo kye tuyita amnio sentences ne wabaawo ne kye tuyita chorionic villus sampling test oba DNA test kakati zezino procedure bili zetusobola okola mukazi wo ne tukakasa nti olwo lubuto si lulwo no savinga sente ez'okugenda mu antineto n'ennaku zino okimanya ebyobujanjabi bya bbeeyi amnio sentences kye ki era tugikola ku wiiki zimeka ono tugenda gikola ngenda bikunyonyola ku weeks okuva ku 14 oba 15 mpaka ku 28 weeks ng'ali lubuto kati gwe balamu gye bamyezi emeka tombuuza ate side eno ono yeekolerawo tugikola at least from 10th weeks ng'omukazi w'ali lubuto ng'awezeza 10th weeks mpaka kale ku 14th at least yawo nawo tusobola ogikola kakati zonna zikolwa zitya bye byandeese teekako like tokola akasajja ku mutima mwakola amasabo ku mitima teekako like savinga taginga mu mikwano gyo gyonna okushiyalinga kya teeka amnio sentences tuddira ne tukola tuddira akayiso ne tukakuba ku mukazi oyo ku lubuto bwezwi ne tutagetinga waliwo kye tuyita with ultrasound guided otukusako kasikani wano ne kabanga katulaga akayiso we kalaga olwo ne tutagetinga amazzi oba saaka esitudde situdde amazzi ageetoolodde ki bebi awo aga amazzi kwe tutoola sample ne tugenda ne tukompeyalinga ne yafaadha oba omusajja gwe bagamba nti alabika mwana we eno eri ku percentage 99% okumanya patano ekyo nvuddeyo eno video kimanya abakazi tebagenda gisheyalinga naye siri wano kusanyusa buli omu nsomesa byennina somesa kati ate chorionic villus sampling yetya omwana tuddira eno yo tusobola ogikola otusobola okufumita bufumisi kayiso ku lubuto oba ne tuyisa akayiso mu bukyala bw'omukazi kaba tekaluma ne tujjayo sample eya wano waliwo kye tuyita villi oba tissue ne tujjako tissues ezimu bino bye tutwala ne tukebera mu laboratory oli kuno tonnasaako like olinga ali ku TV eno si TV programu etambula egenda maaso teweerabira okwogerako nange private oba olina ekibuuzo kyonna ennamba yange eya WhatsApp eri ku mutwe gwange waggulu yewe wange nfaaki naawe ebirala lwaki tetugenda ku YouTube ya Dr. Piriton UG abakazi batono abajja okujja.